ndr lyakuin elizabeth national park okubamalirawo emmere yabwe ebeera mu nimiro zaabwe bano basare gavumenti ebaliyirire era ebaterewo nekitimba kyamasanyalaze ekibataasa ku nsolo zino kubanga bolekedde enjalaniamuwadde akatebe ekyalo kyambula kiiranya idundiro lyebisolo eya kuina elizabeth national park ngeno abatuuze bawandamuliro olwensolo z'omunsiko omuli enjovu enkobe wamu nembogo okubamalira emmere abatuuzi bagamba ti banyigirizibwa lwensolo zino nga kati tebakyalina kebaliisa abantu baabwe bagala gavumenti ezitukiremu ebayambe ku kizibu kino bagamba nti basala okusula mu nsiko nga bakuma emmere yabwe wabula embeera eno sinyangunaakamub wbuli sa yon yona buli mk e tubakolerkabukulu betulinaben mtunonyezaw abaana bange babeera owakabokka amaka gange gorekedde okufa kubanga musura wano omusajja ali eri abaana balierikktumrfuafaminznpakagumandinnkun bongerako nti baludde nga bemulugunya kunsolo zino naye nga tibayambibwa kyokka bo webagezaako okubaako kibajja mu kumiro lino basibira mukkomera kazi oba omusajja oba omwana nga alina oluba lwenku bamuteka mukkomera knenjou bweziyingira oba embogo tbanaknnnkmnmokusinzirakwakula edundiyo lino vekyomukama balina okusomozew okua mbitundu ebitaabakutekebwamukitimba kyamasanyalaze kiyinza okuziza ensolo zino okulmerybatuze wabulaensonga eno bagikolakotonapa nnno tbatufun sente notonerezak nte Plan ya Harriet nakamya omubaka wa pulezidenti mu distulikiti e lubiriizi asaye bakiisi ba palamenti okuva mu disitulikiti eno okuyisa etteeka eriyamba batuuze nabalimi okuliirirwaaldeno ackdown yimirde kunimio buyalakolatetakyabukola olwa bato kubana ababasinga batunda gonja makubo twabayimiriza olwembere eriwo dala kitufu abantu o baluuzibu amani kinajukirwa nti ekitongole ekivunanyizibwa ku nsolo z'omu nsiko kiuganda life authority nga kiyambibwako omukulembeze w'eggwanga war 7 mu 2019 mu mwezi ogw'omu8 kyatongoza kawefube ow'okusiba ekitimba ky'amasanyalaze n'ekigendererwa eky'okutangira ensolo z'omu nsiko okufuluma okutawaanya abantu era nga ekitimba kye baasibako mita kiweza ta 1 nga kati kaweefube gwe baliko wakwetolooza edundiro lyonna But she saw so full, to the day when I